Omwami wa Kabaka amulamulirako eggombolola y'e Nabweru omumbejja Mariam Ndagire ategese Omwoleso abantu b'e Nabweru mwe boolesereza ebintu eby'enjawulo. Mu mwoleso gwe gumu muteekeddwamu n'olusiisira lw'ebyobulamu era ng'abantu ba Kabaka abamu ku bo bajjanjabiddwa endwadde ez'enjawulo omuli n'ey'amaaso. Bano beebazizza enteekateeka eno gye bagambye nti yaakubayamba. Omwoleso guno guguddwawo Kaggo Haji Ahmed Matovu Magandazi ng'ono ye mwami wa Kabaka amulamulirako essaza ly'Ekyaddondo ng'ono asoose na kulambula emidaala gya boolesi. Bituba ebiri bw'oyabira. Sali Isaac Keith omu ku bakulembeze mu Nabweru asabye gavumenti erowooze ku ky'okunoonyereza bannayuganda ab'obukolero obutonotono obutale. Tulabye ebintu ebiseera bingi nnyo gavumenti egamba banaye mukole ebintu mukole ebintu naye tetayogera nti akatale twakazudde gundi. Nolwekyo ndowooza baveeyo balage n'abantu nti ebintu byenaokola akatale kajja kuba kano naye bino ebyokwogerako obwogezi tetutasobikoowa twagala tulabe nga waliwo kyebayita action. Ate ye awomye omutwe omwoleso guno omwami wa Kabaka Mituba ebiri omumbejja Mariam Ndagire atangazizza ku bigendererwa by'omwoleso guno. Mwalimu okuzza Nabweru ku ntikko era omwoleso guno lye limu ku makubo mwe tuyise okutuukiriza obweyamu obwo. Mukama wange nze n'olukiiko lwange twakkiriziganya tukole enteekateeka eneeraga abantu ba Beene nti ddala Kabaka abaagala era abafaako. Ye Kaggo Haji Ahmed Matovu Magandazi Ssaalongo aboolesezza abakalaatidde okwongera amaanyi mu by'obuyiiya. Amagezi mangi nnyo tabunga obwongo bwaffe naye kyonna kyonna kijja kuva mu kuyiiya n'okusomesa abaana ebyo bye mulabira ddala nga bya mugaso. Akubiriza abantu ba Kabaka okwerinda endwadde ezitali zimu mu ggwanga. Endwadde nyingi kati ya COVID wuyo yakomyewo lwakuba nti simukambwe nnyo naye era nga aluma. Tukole dduyiro tuyigirize abantu okukola ebintu nga bino babadde bakola. Wabula Kaggo alaze obweraliikirivu olw'obutabanguko mu maka obweyongera buli lukya. Tusobole okubeera nga tukendeeza obutabanguko mu maka kubanga obutabanguko mu maka buva ku mbeera yaki ya bwavu n'obutayiiya. Bamaama mwebale kuyiiya kubanga bamaama obuyiiya bulabika mwayonka buyonke. Tuyinza okgeza wano omutwalo ne bagumpaanyirizeewo amakulu naku nyinza okulea naye omukyalo omulekera omutwalo n'ayimirizaawo amakulu naku. Abaami mwetawalinge abakyala basobole okubeera nga bakola ki kubanga abakyala mu buzaale bwabwe batondebwa nga baki bayiiya batusingako. Florence Nabbale, Delta TV, Amasokulum.